Omwana alisika kwazaalibwa omuganda n'omuganda ate we awamu bikungwe bazaalabe ng'owamyaka aba yatandise ebyokulaani nga wanaayita okwanaasa ebintu by'abakitaawe kati omwana n'aba n'obulamwa azaalibwa omutwala omubbi okiwulira n'omutwala ofala n'omuganda omubbi kati omutima gw'omuganda gumugamba tubbeko ogw'omutwalo bajja kutubba emiggo n'atereera naye omwana muganda ku muganda ku myaka mukaaga basaba poloti gasiya bulolo abakazi mbatumidde abambadde ebitundu by'ekyama butaddewo akasiponji nsasikola wanaku olwaleero gayawewe tawulira bamudatulayanga okumba okimanyao kapiro kotaddewo nalokagulome nga yena ayaayaana ngesunga ngesunga eve bweti eringa omutwe gwakayana maama okutuuka kwetu weyambula akasiponji nekagwa genda okukwata batalinga alikamako embaata mumuusa gabuuze emaaji ebadde kyomukazi tabulwa ansi ayogererawo anti lubaala akatwala nga bandya gasiya bulwalo nti abakazi nabakoyo obufere kubulira amazima okwana omukazi ngaakafirike wegomeka konna kanyiga nogamba omwana alina enviri ziringa zamaliya kale omuteeka ku bodaboda mukuba ampu kavaako nga kikola paa genda okulaba obuto bulinga ebbina nogamba omuntu ogubadde anti tekanywedde kibirige kabiri kange okiwulira abakazi mwafuuse bazibu kiringa bula bamaama babaana ewaka bamaama babaana ku kikumi bamaama baana kinaana tebamanyi kwambala mpale zisikiriza kinaana ebipale babyalengejja bikoma wano bivudde pulasitiika kireme kiringa elementi tekitegerekeka kirina ekiwato kiringa pulayiwudu kati omusajja guwayomba mukwana eyempale etame nga tugenda mulaaka omukazi n'amanyi empale yeetaaga kukweka kati amutuuka okwegatanga ekipale tadde wansi w'ekitanda kale okulaba agamba jyanga otabaale oba osabula osabula eddakiika kumi nezo ogenda okulaba emesa ekiwalula ekiyisaawo n'alyoka aleekaana ekipale kyange wawe gasiya buki batitakabaka wakwasa mapotako gayibba wakawomera abaagalana nga muli bampi mwakola ensobi y'amaanyi mwagala kuzaala nfudu kise muliko gwoba oli mumpi nnyo ng'oli eno olinga wiiki funayo okuwanvuwamu mbalansi ng'omwana naye mwena muli we muti mutuka okunoona omwana mu ddwale bagamba mulete bazadde bwange kumba omwana wamwe mubeere siriyasi londa omuntu ngaolaba ti nkubuulira amazima ayinamu abasajja abalina sente abakazi abamu balekere awo omukazi omubi muleke abeerewaka mujje n'obwana obutunda mu bbaala kubuulira nyeno jja n'omukazi n'omukweko linga senembega bakuuza mutala waalwa eri mu ntempo mubatekawe mu nzikiza omukazi omulungi bamutuuza wano bakubuuza mukyala wa wano bagamba kaakaawo naye omubi bakubuuza aliwa waliwo olaba ab'emiswayi okweka mukekuwa tambula n'omwana nga lipresentable balanga omukazi omulungi aweesa ekitiibwa otuuka ku pati ebaba kifo kya mumaaso tusanyusa okubalaba mutuulirawo ssebo n'omukyala naye omubi amugende eri emaga wano waliwo bannanyiniwo balanga obubi bulwadde kubuulira naye nabagambo ozaala omwana eyalungi wagoba weegatta mulimu essaawa ezitonda omwana omulungi okwegatta ng'onoonya mwana wegatta okuva essaawa emu tosuka saawa mukaaga gwa kiro akamu abaana bateeka mu kiro saawa musanvu saawa mwenda ogenda okumuyiwamu nga waliwo ekiwuma wabweru kumba omusezi ayisawo mulango saawa munaana mwana kigoyiwa mwezi essaawa omunaana gwekitoliko ekikyamu omwana muyiwamu ngaensi ekyalabo okiwulira saawa ssatu ezakawungeezi saawa ttaano saawa nnya sakula ate bakubaako agatali konfuvu toteekamu mwana ojja muzaala nga tawera okiwulira bwoba otonda mwana teekako mbe okutambula empola semita pino oyiweyo obugere tuna oyiweyo okutu okiwulira otekeyo akaleema wabulooni n'ekitoni mwonze mwonze oyiweyo obusigo naye otonda mwana taddeko tivi z'abamufuna mpola wakatandika osabula balyoka bakugumula endwadde ez'obuka bamu bakyala wamune seekawuma lwenasala kandida n'abami abayuula n'obuukayo gasiya bulaala nakatandika kuta kino kiggula luggi guno obulimu gwekola tatabeera siriyasi siringi lukumi enyongera mu maaso oba onsiranya oyamba beera siri beera no puliizi ani yakutudde mu esaidi y'ekyengulu sigala wano bw'oba oli bubi lusigaza olinnyo mu piki nedda ssebo bw'oba oyongeraku zireete lumu egyo emyaka gy'olimu tusa okutereka ekiraamu beera siriyasi sitwala lwasa jose puliizi sanfuluma kandisabire ayitata mukama osobola olwasanyuma lukwate luzaali baganda baagwe mukama lujjeko ebisiraali yonna mulinnya erya yesu lutukule bayibuli egamba ekisabirwa kiritukula mwoyo naŋŋamba lujjeewo temuseka lujja kuzaala omutwalo kati museka ki lujja zaala omutwalo si mbeera sin
Nakuwa galubindi za sawo mwendo gwe kirori mu fere yongera ku sente gasiya bulaoro nanyi ni chikadde 15 chongera kwa wiki wende wapa mtu wanga nombadde tatu mafuna ya domo kadde nomu badde manyulu wenange chikadde abantu bajja beyongera kendera kweza sente tewali budde yangwa gasiya bulaoro gwezo omutu wali kirange bulungi oli mukasango yangwa mutyaba uri mugomo bbiri teka ko mutwaro mukuru kakokoza temuli nyawa ni mchikadde chikowa chibara mawo uwe atara chikadde chitwale mmasiro wano wabibu wano wabibu uru bili teka kutoma jira na hawa amu jensa haka chiba uwa kumeka tata zidukizade chiba uwa kumeka nga bbiri buli wakubiri chita nika sawa mmeka sebo Pasange zo kumacha. Ezechiro kubaleka chilaba wakati wewa nazirika. Wewe wakati ya misana. Niba zinangu yese ilaba. Chiche mubala. Kwa manyo mkaza mkande wata wanyane mkwano. Chukula wakazi na wakamba kosa chasi mbochari muto. Wakazi uwa kura waliwe bitwe bitu kambu na mungu. Epele. Yu wa yamba za mambo ni munda yuwa moji na vote. Utanika di yamba za mambo mando. Utanika di wakikabu mtu. Kuteso mungi sanga licha alito. Epele yuwa wanga gai wa mwe mula. Panako mkaza alumi anga waka mwaka lange pele. To. Mwe na mkwano galililit. Umusabu lali gambo na atukolachi. Galililit. Ona atukolachi. Bosa. Ona. Mama kazara abana haba. Uta umusabu lali galililie. Tuagonda. Zenga kowe pele yako, anzo mkase nali mose. Jiki na mkase pele kwenye kwa yeva kagepa angangege. Kwa kwa kati yeva se, nyingi ya masangela se tekuli. Msobye vivi, nyingi wa ulili. Nendo kuli ya puli ya tida, nina chichi. Nendo kuli ya leka, anu mfoto le pele. Kume tate kupe. Chukwa na mkazi wa mbele ya hapa, mlimwa mtuwa ino kwesu yuwa. Sula wansi, kela kelinge mamba, ujulia. Chechi kutuwa na kukuli. Nukutuwa ni mulamu, nino mkazi mutate wa mbele ya hapa. Nibu mbuku wa saka ya mpuli la apana. Maria choli kama sanya lase. Maria choli nga maraika. Kuli wangu mpuli lo mulilo. Ulile chende kunyuato. Nima mba hiyo sinda kuwa ta kunyuato. Pandange ulila magiki. Nima kwa kwa tewa mpuli ya chumuta kunyuato. Kewe ya wetu kumbe mese yonga. Pandange mbele ya hapa. Ipeli ya kwa manange Eya musajja Kwa wanga kwa lisura kwa kwa ni mama wana kwa lisura Fafa kanana yo bana kwa wiba lisura Nyeba wali kundemu kwa manjini wala jiru Fafa kanana Eya mabazi baba baba ile bele Toli kwate what Oyokele mutima kwe future yange You are my everything Nani liwa likwate what Katikweli wali ya kwanele likwate leno likambe wane gana Kajie Ya kwe furi ya Banda ika kukuli ya mazalasaja tulibazida Abakazi mwe paka tulibazida Petu zara abano mwana tazalika Nafwa masaja kano na mabeda agako tulibazida Kumuli la mazima Uli kako wa senu mwoli wako watuka Choka kwa nuna kwa abuza Ogri na oti ya kumbi li kuta Sao ndio gambo yuza vienda Ata baba mabeda kwa wewe tuwa mtuwe Onzita tata, onzita salimoni, onzita kayongo Nyoko, kwenda bali tinda wato Nema na wepele tonye na idolite kaka kari wepaka Na jati oh. Umeme na mkiri ya Wetuuli ya anti nozo lama Babu mba na kambia kwa kaka mwe bali Mama tuwe ya nziza Muka mama mpelo mkiso kwa manye Olimula muange baba mso kwa Osuka osuka wa mama na kula msaiwe Mula mjie bale Mwe bali kuma Ebi dandali Don't do isa Nkola koyiwe ebutu yati bonne mbutu iwe wabachi ati baba na amani abasuka ngaka lako mazima muganda wamwe bamu kwa nanga ngenzo kola nakubile simu
mukwano ndi kwenda kukobera kichi omusada tuli dali abaira nsana bidanga alibyo nomugamba omuzotya nyeze nemulaga nemugamba oyibona baadisasula yagena namulaga